Gwanga Uganda njia kujia nga president moza mazo kuita mu na ikiso kila dalanjala kweba zaba ntu wana bazika mchala sara neba za katonoru la mwwe echantu alokudu kila mkoti ikiso kila dalanari njia gala nyo okumanyo umana obutonde bwe umana baamule itanga line miaka munana umana baamule ita kumiaka munana nga mwana bamuita bamwa sinya ya Kiislamu ero mwana ine sinya ya Kiislamu nze ndi murokore ndi mu Kristai hakati umuntu bakulete linya nga ganda nga ya mamba atenga ne wandi kubiyogera ndi ye Ashim ato mwana amkulete nga wa miaka 8 ndozo ngo umuntu omukuru yenna otuke kisano gamba no au mwana ono kamutwale ku DNA okufana na si Uganda na ye kengeza kugamba ndi nageza kwenye kutwala obuvunanyizibwa emirundi esatu bwe nalemwa nengenda mu koti nga nsaba koti nyambe omuntu ono anyambeko era omulamuzi John Mary akimanyi bulungi musoga ni mubuze makindi nga nsaba nti omukyalo n'alabike n'omwana ono tugende ku DNA emirundi esatu miramba yalabikako naye ebyo bimwe byasoba abe twageza kumusaba omwana twalina okusasula miliyoni ana ago miliyoni ana nayesigali nakuba nayesigula muntu batebe saagala kubyogerako kubanga tebigasa ate neyandibadde yewozaako naye taliiwo naye tudde ku nsonga ya feeri nti omwana mulamu omwana waali era omwana tumulina omanyi kyemunaakumanya nti ffe tetwazaalibwanga tuli balokole obulokole bwaffe tulukuze nga tulokoka kakati byebizibu byebimu byosooka nabyo ebizibu byosooka nabyo byebiri ludawa nti kitulokola bwe kono nakuli n'olwoka okyusibwa naye sinaakumanya Katonda naye sinaakumanya obulungi obuli mu Kristo n'obulokozi omwana oikwekuzaali kati bwe nakulira effujjo liringa sinabakutegera maanyi ga bulokozi nali mu byange mu bya politics nali mu NRM mobilization nali mu bya dduka neyero naye ate awo Yesu wansangira naye ate njagala kwebaza famire yonna njagala kwebaza action esinga n'abantu abalala bonna abaayogedde amazima kubanga amazima gye gali wabula kye njagala okutegeeza bano abantu abatula ku internet tetugenda kulivinga bulamu bwabwe we are not going to live according to you omuntu bagamba nti nkuletedde omwana tujja kukwata ku mwana omutwale butwazi mu famire it's not going to happen mpaka ngama z'okukola obutonde kye bayita DNA njakakasa naye ate ng'ovudde ku ekyo oba nina abalala b'empeerera nga si bange lwakisiweerera ekirenze ekirungi nga ki Ashim kankiweerere kankyagale kankikuze records ziri mu kooti obuyambi gye bwagendanga gye yasomera omwana records gye ziri mugendeyo musomula bwe byangu nnyo okwogera mu kamera naye practically njagala mugende wansi mutegeere amazima bwe bantegeeza nti omukyala afudde nababuuza nti kiki mwetaaga ne banga nti beetaaga mmotoka ejje omulambo wali ogutwala ekyengera nimbabuuza senemeka nti emitwalo 15 ne babawo emitwalo 17 ebirala saagala kubyogera kati nganze ate sandyagadde njogere ku mabugo oba njogere ku byenkoze ekyo kinayo kya wansi ndowooza nsuka kaawo I can do better than that waliwo abantu abamu abazze nga balinyira nga basheyalinga nga batwitinga abo nabo mbasonyiye mu ngeri yaabwe kuba tebamanyi bambi kyebakola nategezeba bobotegera interview ya senga we yagamba nti bantegeza unakuru yafa which is true singa si kyekyo n'okumubuusa tusobola omuntu wa South Africa nibamukorako oba mu America oba anywhere omwana ali welcome omwana ali loved already ali loved already ali surrounded n'abantu baffe omwana ali very safe omwana ali very good tuinayo uncle Jerry ne auntie Ruth by South Africa bagala agenda asomereyo tuinayo abalala mu America Boston tabuye naye agala agende nina abala Netherlands tuinayo abantu baffe bangi nnyo abagadde omwana oyo by the way a lot of people love those children and love that child so but uncle Jerry of course is ready so tujja kwogera bya family atatu omwana owanga ate si wa maulire si agenda ajja kula ne banne abaana bakula biri mwana alina future ye alina destiny ye naffe tetwakula nga tulina ne bazadde baffe but God brought us back we are here today so ba in-laws bali ku Facebook abange munviire ku mwana bwe mwagala omwana okusinga kitaawe mwagala kumubba muli basezi muli awo mutunula mbalaba muli basezi
Omuchara sija gama nesimuaga deko wa simuaga. Omanya uvoyo orimubivuru. Mubivino vimobilization. Bobo tamide. Bobo nywede omwengi. Ndeo zanarima zo kubibwa. Kubanga najimara meni akeji. Ebidi. Katonda kwe kunyamba pasta kanja na nyamba. Nansalvaging by the way. Okuva mubintu ebi. And he took me through the process. Okuone njage fada na kubintu. Nchama mkama momoze. Mirembe mkama momoze. Chisa mkama momoze. Chisa chensa vida ubra mwebo na. Katonda yamutte amwesanyi ndi mulaba abogera baina kila kibangara naitu akitwa akitegedde kubanga omugenzi tayogera mu TV tayogera ta reporting nganga amuganda omugenzi ina kya yagale kirala nina mugambe nedda siwasa ate sagara ayagala ndoza bufumbo na yenze diru sigiri mu banange mu nsase nabantu byatumye mu mugambe ntinze di mufumbo na fumbiru abina bivam ekanisa mukimanyi ndi yagwa ekanisa li politiko ekanisa lime ebintu bingi ekanisa yetaga salvation salvaging ekanisa yetaga mukama afajaji nozem ajozem ate mukama tusasi era njagala kwetonda nga ntandikira kunze ndi banange betusobeza betalaze obutambula bulungi mutusonyiwe ebimu byatusoba kwa tuna bakulukuka tusaba mutusasire mutusonyiwe omwana alina ffe era tuli wamu ne family yonna asobola okujewa ffe asobola okubeera ewaabwe asobola okubeera ne waabwe asobola okuba ne baganda be ali free naye omwana si wange nzeka omwana wa gwanga omwana wa president muzukuru wa president Museveni omwana oyo gy'abadde asomera era gy'asomera bw'oba oyagala kumanya gy'asomera era gy'asomera omwana okusinziira ku birth certificate ye alina erinnya ly'emmamba ate alina n'erinnya ly'ekisiraamu so kati sinaba ku simanyi na manya ge bagenda omuwa I don't know sifunanga bude kubona mwana but anyway oyo mwana wa nafuna omwana bamuletanga wa miaka 8 otani kokwebuze buzo bingi you need to know nto mwana bamuletanga wa miaka 8